Tinga kwaya Saint Cecilia yetegekero kuja guzemia kama kumi ya na buchange tandika o. Olunako olwaleero abakulisitaayo bano nga bakulembeddwamu omutandisi wa kwaya eno Emmanuel Tinka Simire balambuddeko abasibe mu kkomera lye Ssentema era nga bano babatwalidde ebintu ebiwerako wamu n'okubawa ku mmere y'omwoyo. Katonda libawera bakola obulungi katunywere tufuge yaba Yerusalemu ekibuga ekikulu. Emmanuel Tinka Simire ategezezza nti balambudde ku basibe bano newankubadde ng'embeera yaabwe gye babasanzeemu omubadde n'okwambala engoye eziyulise ebadde tesanyusa. Baleetedde ebintu ebikozesebwa mu malwaliro, baleetedde sukaali, omunnyo, ebitabo eby'eddiini babudeebude, atwalaga tukwase ebintu bino abantu ssekinnoomu tesobose. Babi tubitaddeyo tulwadde abakulira ekkomera lino. Ono ategeezezza nti baali basabadde okulambula ku basibe bano okuva mu bakulu abatwala ekkomera lino kyokka nga babadde babaganye okubalaba ate ng'abasibe bano nabo basaana okuzimbibwa mu myoyo. Naye ng'era bagamba nti babituwa bulungi, kasukaali ako kanywebwako naku lumu kwa Sande ate kaba tekanoze bulungi. Omusawo alwawo okulabika kujja eno mu mbeera ey'eddiini nabo tebafuna nnyo. Susan Kambugu ng'ono naye muyimbi mu kwaya eno ategeezezza nti abantu bano babatwalidde ebintu ebiwerako kubanga abamu bali mu makomera nga tebalina musango gwonna. Tubaleetedde sukaali, tubaleetedde sabbuuni ayoza n'akozesebwa mu kulongoosa ng'ebinaabiro gwe bayita liquid soap, ne tubaleetera omunnyo, tubaleetedde eddagala, tuleese gloves, ne tuleetayo n'obutabo bw'ennyimba ne sapule. Mu ngeri y'emu, Susan yasabye ebitongole eby'enjawulo okuvaayo okukyalira abantu abali mu makomera basobole okubazzaamu essuubi. Bayaayaanira okufuna ekigambo kya Katonda n'okubudaabudibwa. So tukoowoola abantu ab'emyoyo emirungi bajje bababudeebude nga babawa ku bintu bye bakozesa nga sabbuuni bamwetaagira ddala, beetaaga gambuutusi, beetaaga eddagala eddagala eribajjanjaba naddala nga panado bamwetaaga ne septrin. Baabakulira ekkomera lino abatayagadde kulabikira mu kamera zaffe basimye obuyambi obuleeteddwa ekintu kye bagambye nti kyoleka obwasseruganda. Obeera nga mwenkanya ng'olamulo mugwera n'omunaku tomugoba.